Ate mwatu ebya bodyguard wa Anita Among omukulu amanyiddwa nga Agre Aruho mwatu byandibanga ate byeyongedde okwonooneka. Olowooza ate ebintu ebyokwagala okutemula speaker tebyolekedde ye? Yes, Projourn Media tugamba ffe twewaayo kubanga ate tukuwa update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tukusaba mwatu subscribinga onyigena akade osobole kubanga ate amawulire gonna oga funa bolonji nyo abana abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, East Africa yonna tubebaza okubanga te kumukutu kwemuli video osoka nga gilikinga then kati awo nojiulida paka lwegwayo no commentinga endowooza yo kunsonga jetuba tuogeddeko era obutakulisa ate mwatu amawulire genkuletedde gego mukulu bodyguard Aruho Agre ngono abadde mukomi wa mchala Anita Among chigambibwa kuba nti numbera na kuwadde amawulire yadduse n'abanti yadduse egwanga nagenda mu exile mu gwanga eri America oluvannyuma lw'okuwulira speculations nti wayinza okubaawo aya abagala okutugumbula omukyala ono Anita Among naye ate ebipya ebisingira ddala okuleetera obuzibu bodyguard yono kigambibwa okuba nti yagenda na meetinga deputy speaker omukulu amanyiddwa nga Tayebwa Thomas Tayebwa era mu meetingi gye baalimu ye yasingoleetera ddala obuzibu bwe basinkana mu America olw'ensonga nti Tayebwa yagendayo oteekerateekera Gen. Museveni nga Museveni ayina okugendayo oluvannyuma lw'okufa kwa Queen wa Bungereza naye Museveni teyasobodde gendayo naye mukulu ono bodyguard aine ebyama byayogera ng'abigamba Thomas Tayebwa ate ng'ate omukulu ono Thomas Tayebwa aina akakwate kanene nnyo ku mukyala Janet Museveni okusinziira ku reports za kakwenza era nga ebyazuka byali biraga nti waliwo enkolagana ey'omuggundu wakati wa mukyala ono Anita Among n'omukulu Tibuhaburwa enkolagana eyo omukulu ono yabyogedde byonna ono tano wa Anita Among ite Agre Aruho mukubyogera era Thomas Tayebwa naye na reporting ewo mukyala Janet Museveni awo entabwe wekyavuddaawo era nga essaawa zino wenjogerera bodyguard yono emboko ezimulinze muganda wange bajja biisa mu official ways naye nga tef ekituufu kyo kiraga nti ayina ebyama bye yasizza ebigendo muleetera obuzibu to an extent nti batandise n'okumunoonya era n'abamu kubakulira obukiikaawo ku security batandise obabuuza kajojijoji w'ebibuuzo nti bodyguard yono yayitawa era yafuna atya ticket emutwala saidi za wali omanya visa emutwala saidi za wali mu ggwanga eri America baina okubanga babitebya ate polisi ate nayo nevayo nemutekako omusango negamba kati oyo abafuse dizata yadduka mu polisi ngate yali achali ku duty so webityo bichali ebya bodyguard byo byeyongedde okwata wansine wagulu na yefe tujja kuba tukuwa more updates wana ku Projourn Media likinga commentinga mwatu era o subscribinga.